Ate nammwe mneebalizeeko. Nebaza Omukama oyo, ate era nkugamba nti ebisoomoozo byonna ojja kubiwangula ng'oli n'Omukama. Mukama abeere naawe. Abantu balina ebizibu mu nsi eno, naye olunaku sitaani lwalikozesa famire yo yennyini okukuteeka wansi, olitegeera Mirembe kyayitamu. Omanyi oyo omwana omuwala nze yamugamba nti aa, toprovinga bantu, tebasobola kutegeera kyoyitamu, naye ensi eriba ennyonnyolera. Wana Irene Namubiru yavaayo n'ayogera famire kye yamuyisaamu ne maama we yennyini, ne tugumusalira nga maama bw'atasobya. Naye ensi eno ejja ekuyigiriza ebintu nti abazadde ab'ebikukujju gye bali. Tolina bw'oŋŋamba omusajja yayawukana n'omwana gwe n'olondawo obulamu bw'omusajja eyajja mu bulamu okwegadanga ne muwalawo. Ah! Bannange, famire, ekintu kye bayita famire, omuntu yenna mu nsi wandikitegedde nti ye omu ku mulabe gw'olina atannakwatulira. Kituufu, abantu ba famire bakwagala naye tebakwagaliza. Ekyo nkikugamba nze Kaluvini Kayanja. Abantu bakwagala, bakwagala oli mulamu, bakwagala, bakwagala, naye tebakwagala kubeera bulungi kubasinga. Kyobeerawo ng'okimanyi. Mirembe namutuuza nze mwennyini ne mugaa toprovinga bantu, ensi ejja kutegeera amazima. Abazadde ab'ebikukujju gye bali. Maama n'asalawo n'obuko n'abuggyawo, ye neyeeyagalira mutabani we. Talina buzibu oba yayisa mu biki omwana gwe yazaala, ekyo kyo takifaako. Oba mwana wange mulabe, nze nkwagala era nakulondawo, oli namulabe. Bannange, mu nsi eno, obulamu bw'ensi eno buzibu, naye ensi erwanisa nnyo omuntu ayiseemu. Ekisinga okumalamu amaanyi be bantu bennyini abafamireyo okulwana okuteeka ku ttaka, naye nga ne bw'oba osomose bye bafunamu. Kozi ono omuwala bingi bye yakolera famire yo. Anyway, Mirembe, nsaba ogume nga bwe nagamba nti sirika, kakkana, ensi ejja kuprovinga kyoyitamu. Ensi ejja kuprovinga era ojja kumaliriza owangudde. Baffe ekyo tetulina gye twali tukirabye. Gwe maama n'osalawo okudecidinga n'omuntu eyajja okwegatta ku muwalawo n'otafaayo ku biki bye yamuyisaamu, noga ah, genda eri ono omukoye darling. Abazadde ab'ebikukujju gye bali. Abaagala okugenda ebweru, emirimu gitambula mu kaseera kano, process tuzikola era visa ziri mu kuapplyingibwa. Ekyebola bwe kinaaba kifuniddwa measurements, mugenda kuba mutambula. Saudi Arabia wo mutambulirawo. Abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi, nsaba munoonyeeko ku mirimu gy'obwakkiriina n'abo basobola okukola nga bakago andola ku bisaawe by'ennyonyi. Kasente kewange oteekamu nga visa ekuli mu ngalo. Omusaala gutandika ku 1,300,000 paka ku 1,700,000 eri ba waiter ne ba waitress. Noonyaako ku 076 621 51 oba 074 652 44 18. Calvin Kayanja, ogenda kuba omufuna butereevu.